Naye Kenzo bambi tabadde musanyufu ku press conference, agambye mumulindeko, yagula dda ettaka e Masaka. Tagenda kuddayo gye bamuzaala ke. Agambye yafuna dda famire be, bawagizi be. Ffenna tuli batabani babalwanyi. Naawe. Kati Calvin, taata wo yaani gwe Calvin? Eh, eh, abanno bano, taata wange yali buloka w'abakyala mu lutalo olwaleeta emirembe wano, era Era Museveni sebo, n'atuma bamulwanyi akasiimo ddala. mbu kitaffe yatambuzanga bulwadde, abo bonna bajjeno kyefu kyekyabatta, yabakonekitinganga ku bikazi. Taata we ye yaleetanga bimaama mu lutalo. Mu lutalo yali buloka w'abakyala. Oyo sebo aba yakola nnyo. Emirandira gy'olina mu gavumenti. Nga Awo taata kati wange oba mu kukuba omulandira. akalimi, abo bamuseveni baali tebalabikako, nga yaboogerera. Kale wulira, mulekwa wawe bankuba kibooko eŋŋanda, sinza atalina looya. Wulira abantu bendi nabo, ŋŋende mulekwa, sinza single mother, bijja kundeka eri Batabani emmanga nga babalwanyi. bansaadakula mu gundi mu Taata galaxy. wange yali buloka w'abakyala mu lutalo, era tubanja kasiimo saawa yonna ngwa mu bintu. Nammwe mu famire ezirina okusiimibwa mwemuli. Mwetuli, kitange omulimu gwe yakola Bannange okuva gwe lutalo Junior, lwabitambudde baatugamba baali awatali baagala bakyala. kufuula, baali baagala kufuula oba jeno obyakomawo obigula bubi guzima bina, tolina kyoyamba gavumenti. Owange amabina tegayita, baŋŋamba nsooke ngakendeeze n'olubuto nga sigga naŋanzire. Sira ndabye wano omusajja Eh? akunoonya, ate nga muwulirako ebyo nti alina Naawe kandi. omuyini. Kandibe kandibe. Omuyini enkola enkadde. Ndaba Ani abasajja bawano. Nice. Ndaba balabe. Naye sira owooma bambi, weebale kuwooma, olinga sukaali w'akaloddo. Gwe yasamu. Abasajja bonna abazunga kuno, wabula omusajja akwegattako. Gyemirembe gye nnyina kigeni ali eyo akaaba amaziga. Eh? Naye sira wabulirwa ddala omusajja. Si kubulwa mwana gwe nti mbavuma abasajja. Abanange, olusi neebuulirira kati ng'enkuba bwetonya ne ŋŋamba oba kale mbaddiremu, kati amagezi ne gajja ku makya. Allah, anti mulaba ekitiibwa kya single mother, tugenda ffe twakoze show. Kyala Miki simu zifane naye takyayina. Yagwa eddalu Miki. Miki kituufu. Akeera tuwandagaza buli ku makya. Oyogera ku bakazi. Nange Oyogera amannya ku bakazi, tudde ku ki? Banaye, omugole gwe tulinawo n'atuuka. Wabula ne president's advisor ataba na masanyalaze. Oyo Mukama waffe. kati wulira, oyo omugole ssebo yawasizza omukazi we n'asasulayo ente 18, nze sikiraba. Sooka muleke nebaze president's Mugagga advisor. nawe. Yasasudde omukazi omuhima. Mugagga. Sira, sooka olindemu, sooka olindemu, nebaze ekisa kya Mukama. Yansanga mu State House luli nankolako, nagenda sebo okubala omutitimbe gwe wankwatira nga guli kakadde, tojjanga okwo abaana Nange babazaayo nange ku ssomero. Kamwebaze, nange kamwebaze, yanjogereddeyo ewa president, era nange essaawa yonna. Kati sebo obulayo kimu kunjogerera wa president, kunteeka ku layini etambula nk'oyo obwavu, kisa kya Omanyi Mukama. mwali mwalonda bakataalamu ba president ba TikTokers. Aa, yeggwe gwe tulina kati, yeggwe. Kati gwe gwe tulina. Olukiiko. Simanyi oba abaho ekyo kinamusanyusa. N'akambira ku Kya mutwe. Bannange, owulidde sawuti omukazi gyavuddemu, sikeeka kuba kuba si be bagole. Naye olubuto lwolulabye. Olwo si kikulu, olwo si Mukama, oyogedde ki? Ŋŋambye mwalonda bakataala. Naye ekyo kyoyogedde abawo tekigenda Twamugjako musasuza. nzaaliko. Abawo Naye olubuto lwa advisor Muganda wange sola. lwolulabye olwa Kakati kambuuze, kisa kya Kira Mukama. Price. Atukole Wangi. bwetu. Kisa Wangi. kya Mukama, obadde Aye. ku live ng'eno waya eri munda. Kaye Junior Shira Price, emanyi desha agenda kubeera ku live, mujje ku Serena tulye dinner sawa 4. Leero Kati taata. ntombeseeyo ssebo. Leero e Calvin naye kwoli, ani ono omulala, Stabro. Maama. Satunulinda. Siri Oyo ku live. musirusiru. Siri ku live, siri ku live. Tobeeko. Calvin, komanyoko. Nga bwe tuli wano 6, mujje ku Serena. Saawa 4 tujje ku Serena. Zino zigenda kuwera sawa 2 ku sawa 3 kitundu, mulabe ne nawasizza ebyaddala. Omugole alagidde. Eh, Yawasizza omulimu omulungi. Naye kakati ate obuzibu buli bumu, naye era neebaza wama webale kuliyita baganda bange ku Serena, kuba nze ndi wano ku 4 points n'ajja tinnamyalo mwannyoko kati awo. Oyo mugagga, oyo mukazi bagala mubbako ssente. Omanyi bano bino binakigwanyizi by'amazzi mubigamba namyalo balese n'atasobola kukuŋŋaanya wadde embwa. Kuba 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 kuba, kisa kya Mukama, tugende. Namyalo kambabuulire, Namyalo alina kyasingaga amazzi gonna ge mwogerako. Hey. Namyalo yekoledde grassroot. Webale. Naye bano bali eri bazina buzinyi bikyabali byabwe birowooza bimobilizing. Kati kino kye baleeta mu vote protection asobola kukuuma ki oyo? Agenda kukuuma ki? N'abeera mu ntalo buli lunaku. Era njogerera wano ku live. Oyo matako gwe baleeta mu vote protector. Oyo vote protector. Kisa kya Mukama. Condom. Kisa kya Mukama njogera wano ku live mmanyi kuliko ne bambega ba muzeeyi. Babeereko, babeereko, babeereko. Pulezidenti Museveni ebino ebikigakiga ebinyankole nyankole bye mujja mu kyalo nga mutuleetera kulasitinga tubatoba n'ebyo. Ku ggwanga twogere ku bunafu bwabwe. Namyala alina Tukooye okutuleetera abawunya kalimbwe. Solombo bonna bazze kukuuma bululu balinga amazzi babadde nga wa. Webale. Katubaleke mu ntalo zammwe. Omugole wamma webale na kuloola. Tugende ku Serena tubivume. Teri atumanyi tubaleke mu ntalo zammwe. Munnaffe teri atumanyi. Manyala alina entalo ze naye ku luno olw'omulwanyisa tetujja kukkiriza. Webale nnyo. Naye tumubanja atwanguye. Obutasasulwa. Ate gwe yakamala okuwasa yuyo omukazi akubye ne sawuti. Julia. Aja tatusasule. Julia oyogedde bulungi. Kiki ky'obadde okolera ku live? Omukazi sawuti gy'akubye. Calvin. Obadde mutaddeyo mukono. Badde nzina. Musajja Mukama va ku bantu. Tetuli banaku. Tetuli banaku. Musajja Mukama obadde otaddeyo mukono. Ffe tukyeyiya ne Calvin Kayanja muneffe tuli basajja banaku. Basajja banaku muli ku bagagga muvuma. Gwe mbabulira Calvin gwe nasanga pepe naye mudduka. Batuwe batuwe batuwe. Calvin mbyogere. Kyagala ssente. Wamma baby nja. Junior. Junior, Junior, Junior. Junior. Nasanga Calvin apepe ne full figure. Mama nnyabo. Lwaki oyogera ebyali mu State House? Si mu State House, bali ku dinner. Bali ku dinner. Nga bw'akimugamba, baby ngenda kukutwala wamma tolinnya boda. Ay, ay, ay. Wemba nninga, Mukama antwale. Mukama antwale. Kandi musajja munaku. Calvin awo watafa. Full figure yaŋŋamba. Kisa kya Mukama kaninye boda ngende nga bukyali. Calvin n'amugamba, wamma mukwano tolinnya, ngenda kukutwala. Mukwano, wemba nnimba Katonda antwale. N'essaawa nnya ez'ekiro wali omutwala wa? Calvin weeyogereko. Era Wemba nnimba. Okwogereza afande Ddamulira atukolereyo omukolo. Calvin kweyo kwatava. Nga kuliko n'abayimbi. Katwesange ku ssaawa, Junior, ssaawa satu kitundu. Satu kitundu ku Serena, eh? Eh, kuba baggalawo nnya, ddina yaabwe ekoma ssaawa 4. Katujje, katujje kuba ku Serena. Kati njagala kwanikira muzeeyi atukkirize ba TikTok tube bangi atuwe sako. Kituufu. Bino eby'ekirabo bye baali balonda, abawo tasobola na kulonda mutemi wa mbizzi mumuwadde ba TikTok, kale biki ebi? Naye sooka onoonyereze oba teri yali akitaddeyo kubanga ababiteekayo babibbiramu naawe. Nze siita wa Yesu, nze siita wa Yesu, ngenda wa Katonda direct. Ekyo nkimanyi, ekyo nkimanyi. Twogere strategy, njogere ne Yesu, ne Katonda atugambe Yesu bali batunoonye bunoonya. Ekyo kituufu. Ketujje taata, ketujje goya manyi. Era n'abajja bagenda kibuukira ketukitadde ku mpewo bannaaye emizigi giri awo. Bapapa. Awo basatu leader. Temundekera Kira Price bannange. Kira Price tosikayo ba. Ka message tekandaba. Calvin, sooka olinde ezerisooka ezive. Calvin ogambye ki? Ah, naawe tuveeko. Mweraba akamalo zina. Mbadde nzina ne munoonya. Kale ketujje. Kale wamma kisa kya Mukama Presidential Advisor. Beera bulungi mukama waffe. Oyo mukama waffe gwe w'omulabira. Calvin, wandiyogedde mpola kubanga munnange. Calvin gamu statement gy'okoze. Gwe soogera naawe, nsirikuwulira, sinnakusisinkana nako. Totya, gyogere. Tulinda. Calvin kyogere. Tujja kwogera naawe munnange, naye nga tukwagala nnyo naye. Nze simwagala. Calvin yogera. Nze sikwagala. Tonjagala. Naye munnange embeera tetusobozesa. Calvin tonjagala. Tulinda twagala nnyo naye embeera eriwo tetusobozesa. Tulinda Asobozesa our kunjagala. brother. Naye Junior, Junior ojja kungobesa kumanova ku bintu ebyo. Nga mwena mwogera munangira. Junior, Junior. Calvin, ketumale ofuna ensako yaffe tulinda. Junior, Junior ku bintu bya kisiru. Mugamba sente zitwawudde. Omugagga ajja kwekyusa. Sente zitwawudde. Naye olabye gavumenti gye tukolera. Siyakale buli muyimbi yalinga Eddy Kenzo, naye tulina wano agayimbi kitaawo yali makanika naye ofuukidde ensi ekizibu. Tulina wano ebiyimbi byali birima kasooli naye byepankapanka, kyokka bakenzo bo bakakamu. Mulabye kye tubagamba bulijjo guys. Have you seen obukakamu kye bukola? Kenzo taata we w'amaanyi ne pulezidenti w'eggwanga amumanyi, ne Kenzo mukakamu. Kyokka tulina wano ebiyimbi binaku bizibu, byali bisime bya toyi, ebira byali biziika mirambo, naye bitufuukidde ekizibu bannange. Wali oddeko nti Kenzo alina gwe yakubye oba nti ewa Kenzo wafiiriddeyo omuntu? Bulijjo bye tubagamba guys, be humble. Eno ensi abantu basirika, kyebali tebakiraga. Kenzo muntu mukakamu man. Kenzo, keep it up my brother. I was happy for you by the way. Kenzo, buli kyolina mu nsi okigwana. You deserve whatever you have lwa bukakkamu. Olwawo okulira Kenzo ng'ayomba, era ndowooza omuntu eyali anyiziza ku Kenzo yali kino kipulinsipa ekifere ki Bobi Wine. Kenzo yekka yekka gwe yali akaabidde nga bw'atamukima ku airport, kyekyo kyokka. Kanali neebuuza Kenzo, olwedde kino kipulinsipo tekirina bye kikugattako, naye ng'obeera awo n'okaaba, tebakimye ku kisaani nga Kenzo lwaki tabivaamu? You a son of a big person in this country. Kati olaba nze Junior, am big. Yes, Junior, am big, naye temwagala kikkiriza. Nwanye nnyo n'abanaku to accept me. Abanaku mwe abagaa Junior siina kyendi, naye abagagga bo bamanyi nina kyendi, but abanaku mubeera kuno wa oyo Junior asabiriza. Bana abanaku mweddeko. We are son of big people. Yes, mwandaba ekkololo oluli nga mbuuza buli mukulu. Naye era abanaku temukkiriza, mwagala kundulwaginga to your level. So big up my brother Kenzo. I'm really happy for you Kenzo. Man, oli w'amaanyi. Ate Kenzo weebale kukyuka. One thing I love about Kenzo, azze akyuka n'embeera. Omanyi waliwo emyaka w'otuuka n'okula. Kati Kenzo okuze, olina ebintu byewakola kati byotakyakola. By the way, we are really happy for you. You are true definition of a mature person. Simanyi oba kuwasa Kenzo olina engeri gye wagenda okyukamu n'oyingira kiraasi ey'abantu abategeevu. Ne Bebe Cool, ne Bebe Cool naye bambi. Bebe weebale naawe. Bebe Cool naawe wakula sibo. Kati Bebe Cool ayogera ddala ebintu by'ekintu ekikulu. Bebe kati olaba ebintu byakola by'abantu bakulu. Bannanga abayimbi mu kiyige, okuyimba kwokka tekimala, olina okweyubula. Bakita metamorphosis mu luzungu, bakita metamorphosis. President yasiba akyogera. Mu nsi ebitonde byonna byeyubula. Ekisaanyi kifuuka ekiwojjolo, omusota nagwo gweyubula, n'abantu tulina okweyubula. Tosula kubanga ebintu byokola byokyakola mpaka mpaka kati. Kenzo ne Bebe Cool ekibafudde ab'amaanyi, balina ebintu bye baata. Toyinza sanga Bebe Cool ng'ali mu kabaala atudde, naye gwe noba nga oli muyimbi olina erinnya okyalya muwogo w'ebinzaali, oza ndi superstar. Oli muyimbi olina erinnya ne okyalya muwogo w'ebinzaali. Oli muyimbi olina erinnya osiba mu bamalaaya. Naakulabye bannange, buli woofuna erinnya baako byokyusa. Erinnya libaako bye bitambulirako. A name is not, amannya gafa. Era amannya gasaanawo bw'oba tokyuka na nsi. Kyola abayimbi mulina okuddayo musome. Mulina Bebe Cool ali mu kusoma, ali mobs. Bebe ali mu kusoma. Abayimbi mutuyambe. Ddayo okwo obugumye ku bwongo, obutasoma kibi. Ne bw'ofuna ssente nga tewasoma era kali kavaayo. Genda bakupolisingeko otegeere nti mu nsi bambalako bulungi. Ennyambala kintu kikulu. Bebe tomulaba bw'ayambala ennaku zino. Bebe Cool engoye za bbeeyi. Naye oli muyimbi togolola mbu fashion, oyambadde biddamage olinga mubbi. They are going to arrest you. Tunuulira abayimbi bonna abagenze mu kkomera nyambala. Gwaleko Bebe Cool nga poliisi emukutte. Omusajja ayambala bulungi, ali organized. Walebeko Kenzo mu kkomera. Very Kenzo ayambala bulungi. Bw'aba akubye suuti eba suuti. Naye gwe n'oba muyimbi nga omuyimbi togolola, you don't iron, tolina na paasi waka. Kati gw'oyimba biki? Bannange okuyimba kutandikira mu bwongo. Ebyo eby'ekiyaaye byaggwa. Omanyi mulemeddemu biri eby'Abajamaica. Omulembe gw'Abajamaica ogw'Abalasita gwaggwa. Ensi kati gye tulimu y'abasomye. Ensi gye tulimu y'abantu abali organized. Ebya Jamaica byaggwa. Olaba n'omulembe gw'Abakongo gwaggwa. Kati bintu bya .com. Omuyimbi ekisookerwako nnyambala. Ne abaana balimu owino babasinga okwambala. Abayimbi abamu muwunya bubi. Obeera otya omuyimbi ng'owunya enkwawa? Owuubira abantu mbu muwuube obutambala naye ng'ekisu ky'enkwawa. Nedda guys. Omuyimbi agenda n'awanika omukono mbwe awuuba katambaala naye nga ekisu ekyo. Gula ku deodorant. Bane deodorant. Nedda, this is a fact. This is a fact. Try to be organized. Ne omuyimbi n'otambula n'emmotoka ng'eddugala. Emmotoka omuyimbi gy'otambuliramu erina okuba ng'etukula. Kake bwe batu bakuwa bizinensi nga nabo balaba gwe bawategeera. Eby'oluyaaye byaggwa. Ensi kati gye mulimu y'abantu baasoma. Ensi y'abalasita tekyaliwo. Yes. So Kenzo, bambi, I'm happy for you my brother. Genuinely. Kuba Kenzo tukulabye gye watandikira n'otulimba bisitole mbu wabeeranga ku mwala, tobeerangayo. President Museveni ebiboozi byo Kenzo by'otulimba yabiyiyeemu amazzi. Kenzo bulijjo otulimba mbu oli city boy, simanya wakulira ku street. Kenzo olabika wakulira Muyenga mu barracks. Yes. Taata wo abanga ye Chief Ali. You a powerful guy man. Era Kenzo you will be a minister. Kenzo oyolekera ku bwa minister. Bino byenjogedde mujja bijjukira. Ku Bebe Cool ne Kenzo kuliko agenda obba minister. Balamu naye bye yakola, Balamu yabeeranga awo, kumbe Balamu billionaire. Mukimanyi Balamu mugagga nnyo. Mu ba billionaire abali mu Uganda Balamu mwali. Naye Balamu alina engeri gye yeeyisaamu ng'omuntu omukkakkamu. Balamu w'omusango olwawo n'okumanya nti alina obuyinza. Is a humble man. Big up Balamu. Era mu ba minister President Museveni balina njagala nnyo Balamu. Balamu mugagga nnyo. Naye bw'omusanga mu kkubo oyinza olowooza mwenkana. Eva abeera mu bantu. Balamu teyeeraga. Man, njagala abantu abalina amaanyi naye nga baliro fit. So Balamu weebale bambi. Obukkakka mu kitone. Kati mwe abayimbi abalina ebizibu today, malala ge gabasumbuwa. Oli muyimbi, oli munaku, toyina mpisa. Ne by'oyimba tebikwatagana. Kati gwagala ensi ekwagale. Tosobola kuba muyimbi today nga empisa toyina, oli munaku, by'oyimba tebikwatagana. Kati gwagala abantu bakwagale batya? That's why ababagoberera bonna bagwagwa. Gwe tulaba omukolo Kenzo ge yakoze Munyonyo. Big people. Kenzo yakoze omukolo abagagga ne bajja. Kati kibayita omuyimbi. Nobeera otya omuyimbi nga bacapati bokka be bakumanyi. Bakubi ba Rolex, basamize be bakumanyi bokka. Nammwe mukyuse ku mpisa zammwe, mubeereko ng'abantu. Nze Junior tolaba nti abagagga bamanyi the rich? Yes, nze Junior abagagga bamanyi. Siri muyimbi, but am known in the rich people. Manya nze kusabiriza. Nze byange byo bya luseke, era buli mugagga kati akimanyi. Junior bwandabako bwati, olina okuwa omusolo. Amwe tax collector, nze Zaakayo. Nze Zaakayo, nsoloza musolo. My sister nga yanyumidde entebe z'omu maaso. Nalabyeko my sister advisor. Naye Full Figure oyagala ebitiibwa bannange. Nakulabye mu ntebe z'omu maaso ya nga musanyufu. Naye bamanyi nti buli omu ku nsi alina kyayagala. Abamu banoonya ssente, naye ye Full Figure ayagala bitiibwa. Era kasita bamuwadde entebe y'omu maaso, bannange yabadde musanyufu my sister. Era tusaba mwenna abategeka emikolo egya gavumenti, my sister Full Figure mumuwe entebe y'omu maaso. Kamera we zimulabira, ye kyayagala kyokka. Ebisigadde oba talidde oba temumuwa, ye ayagala chair, the front seat. Naafukumuka agagambo gwataavumye. Nammwe abawala na Full Figure mu abalina ekikyamu, I think history has shown nti abantu abawala na Full Figure fe abalina ekikyamu. Ka Full Figure byayagala mu nsi bitono, era kasita taba na buzibu, ye entebe ya maaso gyayagala. Kasita ogimuteerawo ng'atandika, muzeeyi yannonda nze, muzeeyi, muzeeyi saakola interview, nze bankubira simu. Banna, emboozi eyo aginyumya n'agiddamu. Bwe wabaawo emboozi Bannayuganda gye tuwulidde nga tugikooye, muzeeyi okulonda Full Figure, aginyumya buli mwaka, agitunyumiza nga bwe yali alina waali mbu muzeeyi n'amukubira mbu ye teyakola kuyinta. Aginyumya n'ateekamu ebitaliimu. Ye buli mwaka emboozi ye eba ekyuka. Kati my sister, tukwagala nnyo. Baze Full Figure, ffe tukwagala, tetukuyinaako buzibu. Just golooza mbu tukulwanisa, nedda, just twakutegeera. Omanyi, it's good to understand people. Bannange, mutegeere abantu. Abantu si babi, bwe batyo bwe batondebwa. Guys, ffenna mu nsi tetusobola kulowooza kyekimu. Ekyo bw'oli kitegeera, ensi egenda kukwanguyira. Ffenna tetusobola kukola byebimu. Buli omu ali unique mu ngeri ye. Kaabe mukazi waka, mukazi wo muleke, mulekerawo okulowooleza abakazi. Omukazi woba wamuwasa tekitegeera ti mugenda tegeera kyekimu. No, leave the woman. Omukazi waaba agambye agenda ku beach, muleke agende, kuba naye muntu bane. Buli omu alina obulamu bwe. Lwakuba just abantu muganye buganye kutegeera abantu. You have refused to understand people. Omukazi okuzaala tekitegeeza nti bw'aba yazaala abaana alina kubeera waka nga robot. Muleke abantu bakole bye baagala. Nze I believe in free things. Naye omukazi nagamba nyenze ku mulimu, n'omuketta, tulinga akola mu CMI. Omukazi oketta waaki? Omukazi n'omutambulizaako amaaso, olinga alunda endogoyi. Bannange, abakazi sinte, these are not animals, they are people. Nosanga omukazi wo ayina ayogera n'omuntu, nolowooza abamukwana. Ate abasajja mwejjeemu endowooza ya mukazi wange bamukwana. Ogenda kyawa buli omu. Kasita omusajja otandika okweteekamu mukazi wange bamukwana, you are going to hate everybody. Nze nina abasajja nga yakyawa baganda ba mukazi we. How can you hate brothers of your wife? Mube bamwonoona. Aa, mukomye ebbuba ly'ekisiru nammwe. Omuntu oba omwagala, muleke. Guys, omuntu agenda kwagala nnyo ng'omulese okukola byayagala. If you want a person to love you, bw'oba oyagala omuntu akwagale, muleke, tomufuga. Omuntu buli we yeesalirawo. Omanyi gy'okoma okwagala omuntu, no gy'okoma ofuga omuntu, gy'okoma omufiirwa. If you want to lose somebody, mwetundeko buli kiseera, buli kiseera, buli batuuka abantu ne bakoowa. Buli kiseera omukazi omukubira essimu, buli kiseera okebera mu ssimu ye, ebyo tebikyakola. Kati omuntu muleke akole byayagala. Nze kyekyanemesa bino ebiwala bye nalina wano ewange, ngaomuwala ajja ne mubeerawo at home, agenda nga komando, tasiibula. Kyokka empale ye ey'omunda ate n'agireka, nakubira essimu nti ate ogimusanze ku kkubo. Really? Omukazi nakubira essimu ati neerabidde empale yange ey'omunda, Junior, ndi wano ku luguudo, gindeetere. Butasiibula basajja. Ladies, learn to say goodbye. Nisobola kudduka wa musajja nga adduka kkoni. Nze abakazi abo bakankubira amasimu, Junior, naleka empale yange ey'omunda. Nga wagireka otya? Anti nali mu kinaabiro naaba nenjooza kati ne It doesn't work that way. Mujja sanga abasajja bazambadde, ojja kukwata bbaawo ng'ayambadde nnikayo ogw'eddalu lwa butasiibula. Omusajja mugege, honey, I'm moving out. Ojja kukwata bbaawo ng'ayambadde nnikayo. Bannange, you'll collapse, you'll collapse and die. Omubbi w'omukyalo Sirongo ayagala kubba kyeni, kyokka ate ayagala kusumulula. Alinga ayambaza omugole, alinga ayambaza omugole kadaali. Mubaleetedde obusungu. Maniina tekalina na kyekalina ku ggwanga, butambula butambuzi embwa ezo. Mutuleetedde obusungu bungi nnyo mmwe. Tubakoza naye tubataddeko amaaso abiri. Bukyanga ntandika kuyimba, sifundirizangayo muntu. Leero nange nkutteyo omuntu, nange nemufumita eŋŋome. Kameme kikyo, kameme jjo. Mukutte nange nemuba nempulirira ddala muli nga kimpadde essanyu eritagambika. Munzibye cheyini zange, babbi mmwe, munjonyesezza kuba mwakizuula ndi fala, ndi mujega, ndi munafu. Mubbye cheyini zange. Omubbi yasooka okunzibira cheyini yali webundi bujjo, yanziba cheyini yange ya 25,000. Omubbi owokubiri yagibbira Kyotera, mbadde nga mbateresa okumala ebbanga. Omubbi owokusatu yabba cheyini yange Nakasongola. Omubbi owokuna yabba cheyini yange mu mbuutu y'embuutikizi omwaka gwa 2016 ewankulukuku. Omubbi owokuna yabba cheyini yange Kikyusa. Omubbi owokutaano yabba cheyini yange Kabalole. Omubbi owomukaaga yabba cheyini yange Lwamaggwa. Omubbi owomusanvu yabba cheyini yange Kaliisizo. Omubbi owomunaana yabba cheyini yange Ekalangala. Omubbi owomwenda yabba cheyini yange Ejjinja. Omubbi owekumi, nakuza omubbi zibaana, abadde mubbi w'essironko, abadde abbye cheyini yange, mubbi eŋŋuumi kameme jjo beŋŋuumi. Omubbi ow'ekkumi tasimattuse. Era kale era kale osasulidde ekyeyini zange ze munzibyeko okumala akabanga. Maama, akakyeyini kange iyana, akakyeyini kange mukwano gwange eyakampadde okuva mu Amerika. Naye mubbi gwe oli musiru, bw'oba onabba kyeyini omala kusumulula. Ono omubbi simulabanga. Ono omubbi mumunone mu ababbi b'e Kampala, ababbi ba chain mbivvulu. Omwana mumutendeke engeri gye babbamu chain. Ono omwana abalipulizentinze bubi. Ye bw'ababba chain amala kusumulula chain, banyakula nyakule, bakutula nkutule, bwe vi nodduka. Naye gwe oli mu kubba chain ng'olinga agamba nange gwobbako chain seetegese. Muviiridde mu ŋŋumi eri gye bayita va omwange. Omubbi w'essironko muviiridde mu ŋŋumi gye bayita musosolandaggu. Omubbi w'essironko mutuusizzaako obuvune. Omubbi w'essironko w'anaasula. Omubbi w'essironko.